tamivu ayinza okubeera kyeyamaani wa watamivu wati oba wa muvumenti ayinza okubeera kyeyamaani wa nnoko wano kwayinza okusyalinga olukiiko lwa BFDC naye lwaki ebyedduniya mubitegeera byebyobusiraamu mwabifuula ebitategeera ebyedduniya kyeyamaani w'ababooda tagenda mu lukiiko lw'abamayirungi n'abamayirungi balina olukiiko ne kyeyamaani waabwe naye weewuunye omuntu baafa atali wa kinywi kyabasaala abasaala ate ne bakangabalira ku mulambo gwe ebyo byonna nno ojja bisiŋŋana mu kitundu kino mwe tuli manya oludiinidiini lungi lwe mweteekamu ithen abaaye boolabanga amazima n'ogategeera geekwateko ne bobeera wekka nuhu ayongera n'alaajana wa inni kulama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wa asarru wa istakbaru istikbara yayongera n'alaajana wa allah we kati allah wange abantu bange mbakoodde emisana ne mbakoola ekiro ne mbakoola sekinnoomu ne mbakoola mu bibinja naye ng'abagamba ki musinze allah omu yekka muleke amasabo muleke okweraguza muleke abalongo muleke obutanga muleke embwa za lubaale naye gye nkomye okubakoowoola gye bakomye okuneesamba no n'avaayo n'abantu be abataawera kikumi ndi ku nsonga egamba totyanga butene bw'abantu abali ku mazima singa ddala be bali ku mazima wano wandibadde tewajjudde fama ibrahimu eiraaka gy'azaalibwa mu bantu be bennyini nga bamumanye byabakoboola naye ng'ensonga eri emu abaaye mukkirize asinzibwa ali omu teyogera ku byasola wadde zaka kulu la ilaha illallah naye gye baakomekkerereza nga bagambye mumwokye tulabe katonda we baanamutaasa al imaanu rasika obukkiriza obunywevu abaaye bukola ebyewuunyisa kkiriza allah abaaye omalirire nti kwokusamira neyirizi nebinasimba mulyango leero bijjayo wallahi kale nandi bijjayo naye nyinza okufunirawo ebizibu nga n'omwalimu eyabitugamba talina kyagenda kunyamba ibrahimu be basalawo babeere nga bamutta mu muliro allah teyagamba ku ibrahimu nti ogwo si muliro era ye agenda amanyi muki muliro wabula naye yabitegeerera eri gyomuleese nga si muki si muliro kulwabadde yali eguliko
kole barudan wasalaman ala Ibrahim. Ibrahim abeiraka alayhi salatu wassalam ngalina abantu be babiri mukyala we Sara nemuga n'omwana wa kojjawe oba wa muganda we Lotu kuse namba era yavayo n'abantu be babiri fama Lutu abantu be bebatandika emize mize gye batandika egyokuleka abakyala abasajja ne bawasa abasajja ne babeera ku basajja bannaabo muzeeyi gwa mukafeeri muzeeyi gwa bononefu naye mu bantu mweguli abaayi mwekulowoleza mu masomero abaayi omuzongo mu bantu mweguli wazidi ala dhalika ne mubasajja era waliyo abakukola ku bakyala baabwe ku mukyala wenyini owawaka bayagala okubeera naye Allah gye yagaana gy'agenda era nga bwe kiri mu bisee gikolebwa mu bantu omuzee gw'abasajja okubeera ne bakyala baabwe nga bali mu mbeera zaabwe ez'ekikyala abaayi obusiraamu tebukikkiriza musajja kubeera na mukyala we babeera nga mulwadde muleke banaamaliriza okuwona n'anaaba beera naye naye nga tannawona ne babawonye nga tannanaaba muleke abantu ba Lutu bwe bayingira mu soko baatulanga mu katawuni kaabwe bali ku kikolobero ky'abasajja ku basajja bakikola mu lwatu ate n'okunyega ebyabannaabwe ezeeyo mbeera leero eyongedde okubunira ddala mu bantu omusiraamu okulya emmaali ya mukyala we mbeera ya bulijjo mize eminene egiri mu sosayate ey'abasiraamu musajja wazimba ennyumba n'ateekamu omukyala obuvunaanyizibwa bwe bubeera buwedde kiri eri mukyala oba ayagala aleme bafune kye banaalya oba tayagala abireke naye basiraamu mu buvunaanyizibwa bw'omusajja gw'olina okulabirira famire naye abakyala batoba ku kulya kw'abaana okwambala kw'abaana okusoma kw'abaana okujjanjaba kw'abaana mwe abasajja mukola ki mwagulanga tokwewonya baggwa fahatha dhulmun obulyasa amaanyi mu bigenda okuluma ye muntu okubeera nga atukewa Allah naye ng'amwokesa omuliro yoyo gwe yali ng'ayita munne abaayo omukyala akuyambeko buyambi naye omusajja okugamba omukyala gw'omanyi n'abaana bo ebyokulya ebyokwambala ebyobujjanjabi ebyokusoma singa ebyo nno obyogera n'ebyokuwasa mubivuddeko buli ayagala okuwasa ataasobola okusuulawo famire kubanaawe obujulize seekanze famire bbiri sizisobola olwo ogamba otya aseekaka apasa omulala aywa
n'abaana be be banaamanya. Kasitona ali omu ajja musobola. Lwaki basiraamu? Bananga abasajja betwakkiriza essanyu ly'okuwasa, betwakkiriza obuvunaanyizibwa. Tubigumire, tubyetikke, betunaakikola nga Allah bwe yalagira. Allah yatuwulira ekinaddako. Allah yagamba, waman yattaqi llaha yaj'al lahu makhraja. Teeka enniya nti zineetaaga usi sente ezinaavaamu school fees w'abaana. Omusana ne begunaayaka, bwe bakungula ekkutiya abeere ng'ojja kujja waana. Naye osula efamire gw'ogenda ose, eno baraka zijje? Kalla. Allah yagamba, waman arada an dhikiri, gwe kanaataana ne yeesamba Qurani n'enjigiriza ya nnabbi anadduka ewaka, nibusiramu munyuma, naddala ate ab'omumpiki abasigadde kansooka embaleke. Omanyi nti mu mpiki mwe musinga abasiraamu abataweerera baana? Ekyo kiri ku likodi. Abaaye muno mwe mukyasinze abasiraamu abataweerera baana. Gwegenda kemakerere ng'etikkira olabe abaana gye bava. Amakerere gireke tugende enkozi. Kale enkozi gireke tugende wali kasekendule kawali. Kale tugireke tugende wano ku UPE wammwe. Kale tupeewo tugende ku bbaalo oba tubaleke tugende ku bbulaawo. Kiri ku likodi. Mpiki mu bitundu ebitaweerera baana mwe muli. Tebyanga yembeera bintu temubaweerera mpiki yonna gyendiko. Bendeeta mpiki anze kutambula sikibala. Mbambala mpiki, kono kutambala muzzukulu wa mpiki.